Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Kuzula kwa olunaku olwaleero twaga tutandikirewo aye tulaba olunaku olwali tulina ani ono. Hello? Wanje? Nyabo je waleko. Pale sio. Nawe je waleko sio. Katongole omutongole ne sali headmistress. Mr. President gambo otya. Tali wao. Asiri naye. Obaggo muzuulire. Otubuulire ku story ye. Kiki omanyi ku bbaawe? Banaye sirina kyemanyi ku bbaawe sirina. Kati gwe yagamba atya? Yangamba bugambi. Ba yamuleka ayina olubuto. N'agenda yazaala omwana atalina ddala 11 kyaweza mukubira essimu agijjako buli gatagikwata olwamuyamba n'agikwata tamubuulira gyali olumu wagikuta olumu tagikwata bw'ato tamanyi wajjali kati ayagala kumanya omusajja wajja abeera. Ate tumukubira takwata lwali twagala muyamba kati kirabika gwalina ekizibu kati we bituuse. Banaye leka nange nziramuko mukubireko tulabe. Ngamba nti gwe tolina buzibu nabbaawo. Nawe nze siri mufumbo. Tolina boyfriend? Saagala kuzuula nze Katongole saagala. Kandi buuza munnaye kuba oyinza okuba olina n'akalenzi naye nga kakutawaanya naye ng'olyawo osirikidde ekizibu. Nedda bambi era wendiba njagala ndibabuulira. Sooka ombuulire mu kalyoka akavubuka ako. Bambi Katongole tubireke. Mbuuzizza bubuuza. Katongole mpulira saagala kuluma mitwe na basajja. Ky'ogamba tolina musajja? Olaba tusobola kubeera nga sirina naye saagala kuluma mitwe na basajja. Ekitegeeza amazima gali nti walayi mwana gw'omusajja gw'olina tomwagala. Ebyo byo twogereko amazima. Omusajja bw'oba omwagala oyagala okumanya ekimuliko naye gwe toyagala nakumanya kimuliko oyo omwagala okakasa ddala. Abanaye Katongole nnoonya ssente baagala kumanya by'abasajja batawaanya. Kale oyo gw'olina omaze naye ebbanga ki? Banaye mami sali ebyo tubireke bambi tubireke. Kati kkiriza nti toyina musajja ekyo tukikkiriza. Toyina musajja kyembagambye. Kati oba toyina musajja nze kati oyagala nkole ntya nga nze ndi musajja ndi wano. Naye Mr. President bannange alina firiyo nnono ni firi siina agamba firiji. Banaye Mr. President nedda kuba kibooko. Ani agenda okukuba? Abaana bakuba amacupa gye bali abayinza okukuba kyogamba. Banaye nedda Katongole tudde ku mulamwa. Walayi tuli ku mulamwa nno by the way nno nze nkubuulira laava etandikirawo ebyokusaaga nze nenkujja n'ewammwe eyo noova n'ebizibu by'olimu. Naye Katongole kakogera ate nawe bitaliiyo. Ate bitaliiyo bitya bagaye munze siri muntu sirina laava. Fanya oli muntu naye munnange. Kati mbu kiki? Baserebu nga temusoboka. Baserebu? Maama wabanteerayo eyo kwegamba ngenda nefunya gwe njagala. Baserebu temuli bangu munnaye mbatya. Naye buli muntu alinako omukisa nange ogenda kumpa omukisa ku luno kale. Mama nyabo. Ye ekijja kijje nange nsazeewo mmire ensanafu kanjagaleko ku muntu gwe sirabangako. Kijja kijje. Naye wandabako. Waddi. Najjaawo nga nina omulindo gwe njagala okuleeta ne twekubya naawe n'ekifaananyi. Najjako naawo. Owulira kati omanyi gwe nti tulina ne we tutandikira kale banne owulira. Mbira tulina ne we tutandikira ekitegeeza ogenda okwagala ekintu kisajja ky'omanyi. Katonda naye tukumanyi. Katonda. Naye bannaye mwana gwe omanyi mpulira essanyu ku mutima. Eryaki? Kansooke nkuweerezeeyo wano ne KFC. Walayi ekijja kijje nze kankuteereko ka KFC wano tugenda ffe kunoonya abala be tujyoyamba naye nze kansooke nkuweereze ka KFC. Okola ki? Ngenda kuweza kasente awo fune kyolyako oba ogula KFC oba ogula kakoko awo gwe gw'omanyi.
naye bwe toswala nga sali akuwulira. Ate sali bagaye sali mbukiki sali talina buzibu. Nze ndisenga waba. Ono sali senga era ajja kuwulira buwuliriza. Olese Katongole antaddire ng'olaba. Muganda wange mwagaliza. Shi. Mukama Katonda. Okitegeera sweet. Kyokka ka message bwe kajja kiteweekanga nno mukwano owulidde. Tewali buzibu. Ye teweekanga oyinza ogaana neeba ne basere bannange okitegeera saagala weeyogeze bya bannange. Maama nyabo. Ye kankuweze ka message ate enkya nja kukubirako nze nkunoonye n'okunoonya nsaa kumusaagirako. Maama ngoye musonga ogitabukiddemu ezo. Ye nze bwe mba ntabuse mulaavu bwe ntyo bwe ntabuka. Ate bannayogeza n'onteekayo. Nedda bambi just kyokka bambi twajja twali tukubuzabuuza naye nga gwe kyolina omumanya nze nkwagadde nnyo kyolina omumanya. Ate onjagadde otya ng'obadde tomanyi na ku face. Ebyo bwe batubatandika bulijjo bwe bakwana baba bamanyi. Katowonsanga ndi mulema. Ate nga wajja ne wano twekubye ekifaananyi kulowooza bwe naakula asijjukira era nja kujjukira. Ate okuleka ng'ofebedde kya WhatsApp osobola okunzijjukira. Nja kukutegeera kakati no sweet kankuteereko ka message wano enkya nkunoonya si ekyo. Bannange. Ye Kirabanga. ensi bwetyo laavu bwetyo. Kale baby bubu. Aya. Wali obirabyeko ebyo wali obifunyeeko ebyo. Abanaye tudde ku mulama tukatudde tukubira omukazi tulaye bambi asaba buyambi. Tombuzaabuza omukazi muveeko ffe tukubye essimu nga tagikwata kati nze essaawa eno ebyaye byo byabwe bivuddeko nange ndi ku byange kati. Mukama taata. Nkwagadde kyekyo kiwedde kankuweze message weeyagale enkya nkunoonye kiwedde. No problem. Kasita ogambye toyina musajja si bwe kiri? Toyina bantu. Teri agenda kunkuba. Kale mukwano nkwagala nnyo. Nina ino ngamba yakagiramu njagala nnyo. Ayi Mukama Katonda. Yogera yakanzizaamu ku maanyi shiya. Maama nyabo. Ayi Katongole mpo. Otidde nnyo okutuuka ku ekyo. Nkwagala nnyo naawe. Bannaye kale nange nkwagala nnyo. Kale sweet kankweze ka message wano nze nja kunoonyako enkya. Bye. Kale take care baby. Bye baby. Nawe. Nze laavu yange bwetyo ya mapenzi. Wowe nyabo. Bye. Bannange fudda. Banaye namuteekayo bannange. Ay. Zula muno ku BET Fama ekintabuli ky'omuziki. Lunga kiki? Banaye ne muteekayo bannange. Omanyi nti omuntu yaweddewo y'olowooza. Twagala okubuuza abantu omuntu ddala mulumbe mwetwalire bamuleke. Katongole tulekese. Kati kiki? Ate tusabe obiteekemu bbuba nga ate gwe wampaddeyo. Nze nakuwaddeyo. Wangambye gwe ssenga kati tuleke. Genda kale genda. Kati ate lwaki oteekamu ennaku? Katongole genda. Mbukale. Kwa olunaku olwaliro ddala mutuufu Katongole ngende maaso n'omukyalo oyo ngende maaso mwefunire oba mbiveeko ku bitala. Onalebo. Wanji taata. Olale kusta. Ngale baba. Olugenda wasaboda boda bakola. Gwe kyongamba kyenkola. Ngubulire. Ngakulemye genda na kimali va malala. Okakasa. Nyo nefune mali. Genda ne mali tewali buzibu ate talina musajja. Ne bantu mwe bannange. Olangole. Olamusiza nnyo. Ensebu. Yenze muyanja endaliketo. Amba muyanja. Nkubulire Katongole. Abo abakazi balinga abaana bato waba agenda mu tawuni. N'akomya eggayaza. Bw'afuna yamubuzaabuza. Ng'aweta. Okakasa. Era abo yoyo gwa shopping emitwalo 10. Wagenza okugulako n'amwongeza ka necklace kanusu 5. N'ayenda era nkuwa amagezi muganda wange toweta biveeko. Mbireke mbyeso nnyo. Omuganda wa kibuga naawe. Adago nangaye sigeza. Omuganda wa kibuga wangi. Amande ikyusa. Mandi. Wangi? Amankole ntya mandi. Lumba. Lumbe. Yumbi zaona mutima. Na mutima. Ne mande.
Baji. Abika obugambo obwo obunyuvu we butyo wabujjawa. Baji. Alumbe. Bwote walumba nawe. Ya. Manda jikunzita. Hello. Ogambo za Katongole mutongole. Sira tabu tata. Ono mpima living sene na goje kasara. Mpima kyongamba mmachi enkola. Katongole kyongamba kyokola twale nsolo. Ntwale nsolo. Twale nsolo anti batuleka ono batukubira akayimba sinze ya kuchawa. Nemba agensolo. Why? Mutwale nsolo twale nsolo baga. Ngenso gatsali manchedi ndibwa. Esebo. Mbutubulira mmekitufu kye tulina okubanga tukola wanje. Amanya lubega kiboga lwamata. Yesu lwamata. Nange Katongole nkuwuliriza nnyo naye genda na maali. Nange ab'ebukomero bakwagala nnyo. Kubanga nze ndi w'ekiboga vulaga lwamata. Nyere na maali. Yesu genda na maali. Atwale emaali. Nange Mukatongole twale emaali. Mutwale maali. Emaali.